Omubaka wa president mu district ye Wakiso eranga yakulira ba RDC ne ba RCC mu gwanga Justin Mbabazi alagidde ba ssentebe b'ebyalo okumutwalira olukalala lw'abantu ab'ekitongole kya NEMA be kyasendera ennyumba zaabwe mu bitundu eby'ennansana kusana buli kimu ekibakwatako ng'ono abadde mu nsinkano n'abantu bano eyeetabiddwamu abakulembeze wamu n'abazirakisa ng'egendereddwamu okutema empenda ku butya bwe banaayambibwamu. Twagala kumanya ennamba, tumanye amannya gammwe, ennamba zammwe ez'essimu. Chichichi wakosewa, nebirala. Chairman, ebintu ebyo byagala mangu nnyo. Obwoli yawe nabiyita tujja kumanya tutandikira okuyamba abantu bano. Abantu bano balombozza okusoomoozebwa kwe bayitamu mu kiseera kino okuva ennyumba zaabwe lwe zaakoonebwa ng'abaana baabwe tebakyasoma ng'ate abalala banka zibawa enjolo amabanja ge beewola nga mu kiseera kino n'ekyokulya bawa mata kiwamaate ate nga basula bweru. Nakulaba nga n'emeeja niko n'ennyumba yange, nyumba nagizimba mu January. Ninjingira mu mugokubire mugogutani nakuze mweza 2 mu 3 nibagimenye nange nko mu kazi ntunza amanda ndo zingaro zanje muziraba zona zijudencacha katugusoma ze rwa kwemfunye abana banje tibasoma nzize mu pangisa nga sente sirina bagamanti omuzira kisa Haji Burada yabawe ttaka bazimbeke ennyumba naye ne zizimbako tebazirina nga basabye bayambibwe basobole okuwona empewo ebakommonta buli kiro kusa n'enkuba ebaggwerako ng'abakulembeze baabwe bagamba nti bakola ekisoboka okusakira abantu baabwe obuyambi naye embeera ekyali nzibu ddala. Tugenda wulira obubaka bwonna obugenda okuva wano ku nsonga etuleese wano. Embeera eno ekutte ku mugagga Ssemakula Joshua n'awa abaana b'abantu bano 15 basare nga bakusomera mu bisulo okwewala okufuuyibwa empewo. Munoti nene political position and I'm not inspiring anywhere but I'm doing this for the benefit of adding value to education sector. Bwe nasomesa omwana oyo osanga ye mukwano gw'omwana wange nkya. Bw'anaaba tasomye ye mutemu w'omwana wange nkya na buli omu kyakola baako gw'oyamba mu bulamu bwo. Sirina bwe nzija kyakulya n'okwebaka nga neebakaawo naye kale anyulye mbadde nnina ab'emikwano mbadde nnina ennaku nga nsula nkaaba nsiba nkaaba okuva lwe baatumenya ng'abaana bange tebasoma era nga sirina wembeera nakati sinnaba kufuna wembeera. Oweekitiibwa Rashid Lukwago nga mukiise mu lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka asabye abantu bano obuteekubagizanga n'okwewala okukozesebwa bannabyabufuzi kuba ennaku eruma bo. Genda okutukola obubi bwe kudayo mu bbaasi adesi namala ebifaananyi mu yantama okufuza ennyo era nze mwana bajja kugira ng'osigala emabega ensi ekuleka ng'omukazi afuna aladisa ina emirimu mingi nakati agenda kajja nsi ng'ensi ekola ki olungu lulusa. Ye RDC Mbabazi avudde mu mbeera n'avumirira abakulembeze bagamba nti be bavuddeko emiranga gy'abantu nga babaguza mu bifo byebamanyi nti bya ntobazi ng'agamba nti bano basaana kukwatibwa kuba be bavumaganya gavumenti. Abantu abatukoze bubi kubanga omuntu akeera ku makya n'asima omusingi gw'ennyumba ng'omulaba n'atandika okuzimba ng'omulaba n'asereka ng'omulaba ne pulaani n'ogimu. Kizza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.